Omukwano nkulamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mukama yeebazibwe abukeesezza nga tuli balamu. Erinnya lye ligulumizibwe liweebwe ekitiibwa. Katusaba olw'ekyawandiikibwa ekya leero. Mukama Katonda ojjudde ekisa n'okusaasira, yogera naffe okuyita mu kigambo kyo, okuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Ekyawandiikibwa kyaffe ekya leero kivudde mu Bakkolinso ekisooka essuula 10 olunyiriri lwa 31 nga kigamba nti, kale obanga mulya obanga munywa obanga mukola ekigambo kyonna kyonna mukolenga byonna olw'ekitiibwa kya Katonda. Muganda wange naye mwannyinaze, olunaku olwaleero nga tulutandika katukole byonna olw'ekitiibwa kya Katonda. Mukama atusaasire tuleme kufuna mbeera muffe zituweebuula obaoliawo n'okusuula ekitiibwa kya Katonda, naye mu byonna katukole byonna olw'okwesa Katonda waffe ekitiibwa. Togamba nti ahanze ku kino ntabuka, ku kino obukristaayo mbusuula eri, ku kino tombuulira. Muganda wange, byonna katubikole olw'okuweesa Katonda waffe ekitiibwa okuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina.